omwami amanyiddwa nga Taban Amiin ngero ono ye deputy director ISO naye nga obuvunaanyizibwa bwe bwe okulabirira West Nile region so deputy director ISO in charge West Nile ekyo kyatugambye naye nga details musobola kuzifuna mu Uganda People's Defense Forces okujja kwa omwami ono wano waliwo kesi tulude nga tujunoonyerezaako era emabega kwawo waliwo abaami nga mulimu Katwesikye Enoch Bayo Martin ne lawyer mu bamuyita Musangala betwatwala mu kooti ng'ekyabatwaza mu kooti kigambibwa nti waliwo ebikolwa ebibi bye batanilamu okubanga babba ssente ku bazungu abamerika mu ngeri ya rukujukuju naye during the course of the investigations ate ne tuzuula sibana abasajja abazungu mwaka gwali gwa 2019 bagenda e Cameroon mu West Nile mu West Africa ne bagulayo gold kat gold oyo gwe bagula yala ino okugenda America nenga nga ino okuyita mu Nairobi aite e Dubai olaliyo kagende mu Canada era bobwe bamala okumugula ne bagenda ne badde waabwe Canada Necho mukiso mubi consignment yawe eyagodo okutuuka te consignment yatuuka yari ya aluminium nga si kyebagula era ne bawunga kubanga gold gwe bagula bagamba bali bamugula emiliyoni 5 za dola so omuntu okubanga ofiirwa miliyoni 5 za dola oba mugumu butawunga bali bakyali awo nga bakyawunze nga waiso week ngemu According to Bo, ne bafuna esimu ng'eva mu Uganda. Naye yakuba esimu yeyanjula nga Taban Amiin. Era ne yeyita General Taban Amiin. Munabagamba nti ye yavunaanyizibwa intelligence services mu Uganda. Era naddamu n'abagamba nti God yawe yali alina okugenda e Canada. Abagileta bagiyisa mu Uganda naye bwetuuka mu Uganda nga documents zaayo empapula teziwera era gold eyo n'agibuwa n'agikwata n'abateerako nsalesale y'obudde nti balina okujja banone gold waabwe eyo mu bbanga eritasukka mu weeks 2 ebiseera ebyo COVID yali ekuta akati nga airports nyingi mu nsi yonna bazigadde Nenga omuntu nateeka kwembeera nti balina okubeera wano mu weeks 2. Naye ku lw'okuba emali yaabwe baba bagitaddemu ssente nnyingi. Nabo bakola entegeko okulaba nga bajja mu Uganda. Era awo ne bakyatalinga ne bapangisa ennyonyi. Bagamba nti yabamalako n'emitwalo 5 gya dola. Okuva Miami mu America ne baleeta wano mu Uganda. Okubanga banunula gold waabwe. Omwami ono gwe yabakubira n'agamba yagikutte bamala kutuuka wano March nga yakatandika ku airport waliwo omwami amanyiddwa nga Katwesikye Enoch naye nga ebiseera ebyo ye yeyita Kano Frank naye nga si Kano n'abalala bagenda ne babanona ku airport ne babaleeta ow'omwami ono Taban Amiin mu makage e Munyonyo okusinziira ku bano bakomplainant ate nga naye akikakasiza nti basanga nga tali mu mbeera nungi nga mugonvugonvu muko neera ku lw'okuba yali mugonvugonvu n'abaako lisiti y'abantu beyawandiika ku kapapula lisiti eyo n'agiwa abazungu Nagamba bwe mbanga mwagala efeather ya good gold ya mukunulwa musoti ngono nono noli ku lw'obuvunaanyizibwa buno nabuli bwe bakoze nga list nene ng'eriko abantu 13 naye nga list eriko omuwendo abazungu gwe balina okusasula era ye tayina kinene kyayogera nabo naddayo era naye agamba yabalabako era bajja ne Katwesikye n'abantu abalala bamanyi naye nga
yete yayogera nabo. Kata atolo vanyuma bazungu era ne batandika okubanga basasula abantu abo. Ku lw'okwagala kununula gwoddu waabwe yalimu obukadde butaano bwa ddoola. So ne babasasula n'ebiggwa. Naye ne balinda okufuna gwoddu waabwe ne batagiraba. Naye ku lw'okuba bo basuubuzi ate eno kanabateeka mu mbeera nti eno transaction eyinza okulwawo wabula katutandike another transaction empya. Era ne bagende waka ne baddayo. Oluvanyuma ne bakomawo ne batandika process empya ne batandika wo kampani wano ne batandika okubanga abagula gold omupya nga bwe balinda eri okununulwa kati of course weyo byawunzikira neno kampani empya gye bateeka ko nga bagala gula gold era nabo baba kuba ne baba gold ebichupuli ate ne bateeka ko embeera ne baba kwata okutuusa we bamanyira nta bano betudiringa nabo si batuufu. Ne baba kwata Amiin ne bajja ne ba reportinga nafu ne tuba kwata gwe musango gwa batwaza mukoti ne katuguno gwa soka ogwo tuba dete tuna kutwala muntu no mu mukoti soka tchengana jili ya misango ebiri ogwa soka baba itantu muje mununure gwa duwa mwe ne baba kuba sente ne bagenda ne bakomawo ono na gamba nga bwe tulinda sente kati teke wate business nga tunona gold one. Kubanga waliwo abasuubuzi abangi badira ziba gold naye ne bagigendamu era nayo bawunzika nga babakubye. Kyennyamiza nti wadde waliwo kye tuyita presumption of innocence okubanga omuntu oyo tolina kumusalira omusango okutuusa nga mpaka amateeka ng'omuntu ayise mu mateeka kooti neemusalira oba ye kennyini nakkiriza nti yazze omusango. Ekyennyamiza kiri nti omuntu wetutumu ngono mwami kitibwa chaina ne deployment jaina techuba kirungi okubanga ngerinya lya tire rivayo ngaira ganti yetanira mbikolwa bino ebyobufere kubanga musaje walinya ndinobwo ogenda ku Google ereyo labira danta ali mu security newe ubanga oyagala kozesa office yo obubi ekintu ekyo tekituwa kifananye kirungi ngegwanga. Wabula tusima bakamawe kubanga twamuwandikide twamuwandikira ku lw'okusatu ku lw'okuba tukolagana n'abantu abatawagira ebikolwa ebyemisango tebatutadde mu byokurasi y'amaani batukiriza ne batugamba yes ono mwami tugenda kumusindika era mu butuufu azze nga bakamawe bebamuinfominze tumubuziza byatumubuziza inebyazemu olof course birabanga biri yawo nenga tulina okuyita mu process iyo nanga bweyina okubeera tulabenga either tumutwala mu mbuga z'amateeka omulamuzi wa omuwoza wa government bwaba kirizigana naffe oba case to handling nga kusinzira mu mateeka. So esawa ya kakata chali wano akola statement kubanga tumaze okumubuuza ebibuuzo katumu recording a statement. Mpozi nemikwano jaffe bano bamusiga nsimbi. Oluusi tujja kubanga tubasaba nti kubanga bazze mu community ngeno. Wakubanjogera Luganda nga tebakiwulira. Tebaluulira. Naye nga twandyagadde nti bwe bazze mu community ngeno. Nabo bandu badde nga bakola obuvunaanyizibwa okumanya ani akola ki. Government ya Uganda yateekawo system. System zikola. Minister of Internal Affairs managing a travel ebintu byokusiga ensimbi waliwo institutions za government nga Uganda Investment Authority waliwo Registration Services Bureau URSB Uganda Revenue Authority ebyo nabwo banga otuse muno fubanyo okulabanga okoze due diligence so that nga before nga tona spending any coin olabe nti emikono gy'olimu mituufu ne bw'ojja n'obbamira ebintu waliwo abagezi bangi ate ng'abamusi bannayuganda bajja ne bakuteeka mu mbeera ne beeteekaku ebyo biranka gwe n'olowooza nti ddala odiringa n'omujaasi owakabi nenga ng'abasajja baffere bufezi naeffe tulubyeyamu ekirungi twazimbako competencies wano tulina abasirikale baffe abakugu tweyama okubanga buli omuntu yenna atuukibwako ebikolwa ng'ebyo tubi investigatinga era ne tumuwa bwenkanya.
nange muliko luganda lwange luweddeyo. Esente zino ezabbibwa enyingi ennyo. Bana abafere baagulamu n'ebintu. Mujja kufuna chance mulabe ku pick up eyo etaliko number plate twagijeko kubanga kizibiti. Naye nga ebadde ku UAX. UAX bw'olaba mu record za Uganda Revenue Authority. Ewa wanga demia kange tanu kudema bega. Na ya tebu olawe ni motoka. Kusinzira kumbi of manufacture. Tena na kumara miaka ebiri. Kukubo. Era tuagenda ne tulaba ne number plate. Amine chassis number eriwo. Ne engine number. Ne tuwebuza mu URA. Mikwano jafaba URA ne bagamba nti. Particulars ze motoka ezo tezirimu rikodi yabwe